Red Zone TV kuoli uwebale kubanga ochago verira yonajyo sinzi lo kubanga jo tulabira njagala kubanga mkuwa wano breaking news sama uliregano gakagua uo wabade uo bunkenke wakati mchibuga Kampala uluvanyuma ruo Okwekalakaasa okubadde kugenda maso police amaje n'ebitongole ebirala byonna ebyokwerinda biriko bebiyodde era nga gye baba tutte tewannaba kubanga wategeerekeka ngenda kubulira lwaki babadde beekalakaasa abeekalakaasa bano oba ababadde beekalakaasa bano nga bava mu kibiina kye bayita Weka Afri Sustainable Biodiversity and the Food Security Foundation bategese okwekalakaasa olunaku lwalero budde bubadde bukyali sawa nga ntono nnyo eziyiseewo mu kibuga Kampala wakati nga bakutte ebipande byabwe nga bayimba ennyimba zaabwe oba slogans ze bakozesa n'ebigambo ebirala ebiraga obutali bumativu eri gavumenti y'eggwanga erya Uganda ekulemberwa jeno Yoweri Kaguta Museveni jukira navudeyo n'enkuwa amawulire ng'omukulu yamaze dda okubanga akola enteeseganya n'eggwanga erya Central African Republic okubeera ng'agenda kuzimba oba nga bagenda kukolera wamu bazimbe ekkubo erigenda connecting eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Central African Republic kakati unako uruwa lero esawa ntono nyo eziise guampuliriza wenkoledde ekkulire lino nga waliwo bana Uganda abalaze obutali bumativu bwabwe wabula nga bwetwogerera abangi bakwatiddwa police batutte n'embifo beba batuttemu tebinnaba kubeera nga bimanyika mukutu gwa Red Zone TV webali kubanga kuoli njagala kubanga nkuwa details nga mazo okujjawo akalango kano tubeere nga ate tweyongerayo n'ensonga eno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ne dobozi aji abudu omusomi weddua nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako jangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisogo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 5 1 5 6 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yes, webale kubanga okyaliko mpola mpola ku mukutu ogwa Red Zone TV bw'oba tona subscribing akikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification tubeere nga ate tutambula ffenna wabaddewo akasattiro mu kibuga Kampala waliwo abavubuka abamu abamanyiddwa nga aba Weka Afri Sustainable Biodiversity and the Food Security Foundation nga bano bategese okwekalakaasa kwabwe okw'emirembe wakati mu kibuga Kampala nga balumba offices ez'ekitongole kya National Environment and Management Authority abanje kyatumanyinga ekya NEMA bano nno babadde bawanise ebipande byabwe nga ku bigambo ebisomeddwako ebibadde ku bipande nga balaga balina obutali bumativu bwabwe eri ekitongole kya NEMA ne gavumenti yonna okutwalira wamu okuddira olutobazi oba ekitoogo ekyalwera ne baba nga bakiguza abachayina. Jukira ku luguudo olugenda e Masaka waliwo ekifo kye mumanyi obulungi ennyo bwe bayita mu Lwera waliwo omusenyu ogusimibwayo era nga kye kimu ku bifo ebikyasinze okuba nga bisimibwamu omusenyu omungi ogusavinga kumpi eggwanga lyonna nga tebakoma ku musenyu kigambibwa nti mu kifo ekyo basimayo ne bbumba likozesebwa ku bintu ebyenjawulo bingi nnyo wabula bano bagamba nti bo balina obukakafu nti bagenda okulaba ng'ekiri emabega wa kino teri muna Uganda n'omu asima musenyu mu Lwera teri muna Uganda n'omu asima bumba mu Lwera wabula bo bagamba nti ekisundu kino oba ekitogo kino government ngeyita mu kitongole kyayo ekya NEMA National Environment and Management Authority yakiguza dda abasajja abachayina nti era abachayina be basima ettaka be basima omusenyu be basima bumba buli kimu ekiva ku side ey'omu Lwera basajja abachayina bakyekwata kati bano bagamba tetugenda kukkiriza bino chovola banga bategese okwekalakaasa ne bagenda nga baagala kulumba ekitongole kya National Environment and Management Authority ekimanyiddwa nga ekya NEMA jukira ekitongole kino kye kimu kye kivunaanyizibwa kukusenda abantu b'omu Lubigi kye kyasenda abantu b'omu Lubigi nga bagamba nti awe bazimbye lutobazi naye nga ate era kye kitongole kye kimu kye kivunaanyizibwa kubigambibwa mbu olukito olutobazi luno olwalwera kyate baaluwa abachayina ate era nga luvunaanyizibwa ku kitongole ekyo
echa National Environment and Management Authority kubanga nacho lwera kitundu kya butonde bwansi bandi badete bakizanyirako ate no baba kizanyiddeko bandi badete bakiwa bagwira kubanga abagwira basima nga bwe basanze okusinzira ku mbozi z'abano oba okusinzira ku mbeera nga bwe badde egenda mu maaso bino nga bye biviiriddeko abavubuka bano okwekalakaasa wabula bigenze okugwa nga abamu ku bo batano bakwatiddwa abebyokwerinda poliisi ebayodde nebange batutte mbifo ebitannaba kubanga bitegeerekeka gwa mpuliriza babakutte nga bamaze okubanga bategeka okwekalakaasa kwabwe wabula bwe bamaze bakwata ate waliwo abalabiddwako ng'ate bo bazzeemu buto okulaga era okwekalakaasa mu ngeri y'emu nga bagamba kati kemukutte bali kati ffe leka tusigale nga twekalakaasiza ku nsonga y'emu ate ekyokubiri tubeere nga twekalakaasa mutuwe bannaffe era okwekalakaasa wenkoledde eggulire lino nga kukyagenda maaso wabula nga ekitongole ekya poliisi n'amagye n'ebitongole ebirala byonna ebibadde bizze okuyambako bakyagenda maaso n'okubanga battunka n'abavubuka bano wabula ng'okwekalakaasa okwo kubadde mu kibuga Kampala nga bano bagamba tulwanirira mbeera ya butonde bwansi Neku mkutu kwa Daily Monitor ne bavayo nga bagamba nti ekigendererwa ky'abano eky'okwekalakaasa kwe kutumbula oba raise awareness okumanyisa eggwanga oba abantu engeri ekitongole kya NEMA gye kigenze maaso nga kiwa license company ezaba China ekugenda mu bifo eby'entobazi okubeera nga ate basima oba nga babitawaanya either nga bazimbamu oba nga bakolamu amakolero obanga basimamu omusenyu obanga basibamu ebbumba nga bwe nkugambye wekiri mu bitundu ebyalwera kati bano bagamba oluvannyuma lw'okutegeera kino ng'ate NEMA y'emu egamba nti yo ekigendererwa kyayo kya kuprotectinga okukuuma n'okulaba nga bataasa obutonde bw'ensi okubanga tebutataaganyizibwa era ng'ezo ze zimu ku nsonga ezabaviirako okugoba abantu abaali bazimbye mu bitundu ebyalubiji kati bano abantu beebuuza ddala NEMA bw'obanga ekigendererwa kyo kyekyo lwaki ogoba abali mu lubiji ate nga basangibwawo ate n'oddira ekitoogo ng'ekyalwera n'okiwa abasajja abachina bo babeerenga bayiikuula nga batwala bbumba tebakoma ku bbumba batwala omusenyu tebakoma ku musenyu n'ebirala byonna ebisangibwamu bo ng'ate babitwala butwazi ate nga nabagwira kakati nno bano kyekibatanudde ne bagenda nga baagala okulumba ekitebe ekya National Environment Management Authority babeerenga bateesaayo petitioni zaabwe n'ebigendererwa byabwe n'okwemulugunya kwabwe wabula poliisi tebaganyizza tebakkiriza kubeera nga batuuka yadde ku mulyango gw'ekitongole kino era abamu bakwatiddwa ne batwalibwa nga bwe nkugambye mu bifo ebimu ebitannaba kubanga bitegeerekeka mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagoberera byonna n'ebirala ebigenda okubanga bijja ojja kubanga obisanga wano nyongera okutegeeza ate na subscribe nga kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification ogenda kuba tomisinga nsonga yonna tuwuliziganye mu updates eziddako Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddobozi aji abudu omusomi weddwa. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Ddamu kusomera ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano. Nafuno omukiso gwe nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 41 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh